Yes, ku PROJOURN Media atemwatu omukulu amanyiddwa nga Cindy Sanyu agenze n'alinnya amazzi gye gava kwe kubanga te yepikidde ekyambika n'alumba Bobi Wine bwe yavuddeyo omukyalo ono n'agamba nti ekituufu kiri nti Bobi Wine ffe tetusobola kumuwa buyambi olw'ensonga nti tajjangako n'atutuukirira nga ffe abatwala Uganda Musician Association oba kiyite ekibiina ekyawuma era mu mbeera eyo Bobi Wine teyeetaaga buyambi bwaffe era naffe tatwetaaga n'agamba talagangako kye bayita interest mu kibiina kyaffe so tetulina ngeri gye tuyinza muyambamu kudda ku stage omukyalo ono yayogedde abalata ne yeerabira nti ekituufu kiri nti waliwo ebintu nga ne wabaye mu bwasindibwe ne mwaka akafo kaina taina kyayinza gezaako yadde okwetantala okukola kubanga naye ng'omuntu taina yadde akatundu k'obuyinza ku kifo kyalimu ensonga zino ezirimu tibwabula Bobi Wine yasalawo ye ng'omuntu azeetanda ye nga ye asobole okubanga yazeekolerako kubanga tosobola ziteeka mu bantu ba bulijjo ne bamalako nazo kati ono Cindy yandikozeewo ki nga Bobi Wine amugambye njala kudda ku stage kuyimba mbu Cindy yanditegese oba yandimuteereddewo embeera etegeka ekivulu baani be yandiyogedde nabo wa gye yandiyise byonna ng'olaba omukyalo ono just ayagadde kulumba Bobi Wine naye ng'akimanyi bulungi amasannyalaze gaalinnyamu ali mu 3 phase era essaawa zino we njogerera naye bamugasse ku Spice Diana okusobola okuba nga ate bamuteeka mu kifo wayina okubeera era wenjogerera naye essaawa yonna agenda tandika o trending nga Spice Diana naye ng'ekimu trendingisa bamuteekamu kye bayita amagezi okuvaayo ate nayogera kale bule PROJOURN Media omupya subscribinga.